Weewaawo ow'Ekkobe ogambye nti waloose nga ssenga wo akukozesa mu bikolwa eby'omukwano era n'ogamba nti wagenze okuzuukuka nga wenna olumizibwa okufa obufi. Akati ow'Ekkobe nnyabo kubanga oli mukyala ate waloose mukyala y'akukozesa naye ssenga wo gwe waloose ng'akukozesa si ssenga wo. Buli lw'oloota ssenga mu bubaka ssenga wo oba n'ajjira mu kifaananyi kya ssenga wo gw'omanyi, ogwo guba musambwa mukyala ogutudde mu bwannaalongo omusambwa omusengesi gw'ensonga. Buli musambwa mu maka gaagwo we gutuula gukola obwassenga. Eh, omukyala Nnaabawanuka mu maka ga Kiwanuka y'abeera Nnaalongo waamu. Nnaabawanuka mu maka ga Kiwanuka ye ssenga omusengesi w'ensonga mu mbuga omwo. Omukyala Nnakalalu oba Nnakayaga mu mbuga ya Bamweyana be bassenga baamu, be basengesi b'ensonga zaamu kuba be bakyala baamu. Nnakalalu nno ye mukyala wa Bamweyana, Nnakayaga abeera mwannyina. Kakati bw'ogenda ewa Mukasa n'osangayo maama Namukasa, Namukasa y'aba omusengesi w'ensonga mu matwale ago kuba ye mukyala abeeramu. Okitegedde? Maama Nabinene ewa Kabaka Bulamu era ye musengesi wa nki? W'ensonga. Ssenga kitegeeza omukyala omusengesi w'ensonga. Erinnya ssenga litegeeza emirundi ebiri. Okitegedde? Ssenga, ssenga mu kika oba mu nnono ey'abantu b'ensi, erinnya eryo lisobola okujja ne ligamba nti singa yali musajja yandibadde taata. Ate erinnya ssenga mulundi ogwokubiri ne lijja omukyala oyo mwannyina wa taata wo w'akolera omulimu ogubuulirira abaana ono mwannyina b'azaala n'atandika obbasengekera obulamu bw'ensi kati gino emyaka gy'otuuseemu weetaaga kukyalira nsiko kati gino emyaka gy'otuuseemu okuze kati gino emyaka gy'otuuseemu ofunye omusajja kati weeyise bw'oti kola bw'oti omukyala abeera bw'ati biki mwe muva ekintu ssenga. Ssenga omusengesi w'ensonga. Kakati omukyala akukozesa mu kiro nga weebase oyo maama Nabuzaana ye ssenga omukulu. Buli lw'obeera ng'oloota ssenga oba oloota maama Nabuzaana. Kyokka maama Nabuzaana aba yeekweseemu emisambwa emirala mingi egya bamaama bannaalongo ng'era bwe mbakumenyedde nti ono ssenga n'ono ssenga n'oli ssenga. Wabula maama Nabuzaana ye ssenga omukulu. Maama Nabuzaana atambulira mu langi ya bbulu era ggomesi ya maama Nabuzaana enkulu eba ya bbulu. Oyo ye ssenga omukulu mu misambwa era oyo maama Nabuzaana mukyala w'emisambwa gyonna. Okitegedde? Ye maama Nabuzaana era kyebava bagamba nti Nabuzaana mwenzi. Kyebava bagamba nti Nabuzaana omugabi w'okugulu kubanga buli musambwa ogujja gumuyita mukyala waagwo. Nabuzaana ye musengesi w'ensonga era abaagala obufumbo batuukirira Nabuzaana abasaba amaka, abasaba abaagalwa, ensonga ezo ziggweera wa maama Nabuzaana. Kati ye ssenga omukulu wadde nga n'emisambwa emirala osobola okugulooteramu ssenga naye kati ggwe waloose maama Nabuzaana. Naye kati ow'Ekkobe, Nabuzaana akubanja ki? Ki ekikutuusa ku ekyo? Ow'Ekkobe ensonga zo za butonzi. Okitegedde? Za butonzi, bakubanja. Obutonzi obwo kye ki? Obubaka buli bw'osoose okufuna ogambye nti bwe mwabadde mutambula oba nti mu kwanjuluza omugugu guli wabadde mu kibira naye ng'obudde kiro. Ekiro ogambye kya Kabaka Bulamu, okwanjuluza omugugu gwe mugugu gw'ekika. Ate nnazaala wo ye maama Nattimba. Obubaka obuba bumaze okukulaga nti lubaale wo atudde ku bulongo, lubaale wo wa butonzi. Okitegedde? Buli lw'olaba nga akabonero k'abantu abeegatta mu kikolwa eky'omukwano oba ggwe wennyini oli mu kitanda kyo weebase, oluusi oli ne bbaawo, oluusi oli muwuulu, naye nga waliwo omwami ajja n'akusaba omukwano, n'akukwana, n'omuwaako ewatali kusika muguwa, nga wekkiririzza era n'ozuukuka nga munyumiddwa oluusi nga n'obuliri butobye. Ebiseera ebisinga obungi ago tegaba malogo, tegaba majinni, ziba mpewo za kika naye nga nkyankalamu, nga zaakyankalana. Buli lw'oloota ng'ekirooto ng'olaba okkirizza ekikolwa mukigenzeemu mu bulungi, awo oba otambulira mu mpewo za kika ziba zikubanja, babeera ba bbaabo. Ate buli lw'oloota ng'omukyala ng'akwebaseeko nga ggwe oli mukyala nga naye nga akukozesa ebyo mukyala nga muli ba kikula kimu, ekyo ekitundutundu kya kaggwensonyi, kitundutundu kya kaseegu era kimalibwa mu mbiri. Lubaale wo wa mbiri, lubaale wo wa nsozi, ago si majinni, ago si malogo, wabula lubaale alimu obwakaggwensonyi. Eh, lubaale wo atudde ku bulongo. Baakubanja ne bakukoowa. Gwandibadde musambwa musajja gwe gwandibadde gwegatta naawe waakiri. Naye bw'aba nga mukyala yajja ne yeegatta naawe, eh, baakubanja ne bakukoowa, ate era naawe oteekwa okuba nga eh, kakati nze sikumanyi, naye era naawe oteekwa okuba ng'olina ebikolwa by'oyitamu oluusi bye bataagala. Oba okuva emabega olina embeera gy'oyitamu gye bataagala. Oba nga ya kaseegu oba nga ya kaggwensonyi. Okitegedde? Amabanja n'ogagatta ku maki? Ku mabanja. Omuntu asobola okuba nga mwenzi, eh, naye nga jjajjaawo takyagala. Kaakati okugeza, abalubaale ebiseera ebisinga tebabakkiriza kwenuuna wansi. Eh, abalubaale abantu ab'empewo ebiseera ebisinga obungi, kubanga luno olulimi lutonzi. Omumwa gw'omuntu lubaale gwe yeeyambisa okukola omuzindaalo eri abalala. Omumwa gw'omuntu lubaale kw'ayogerera. Olulimi lw'omuntu lubaale kw'ayogerera n'ayisaawo ebigambo bye. Ebiseera ebisinga obungi abalubaale abamu abeekomba obusolo, eh, abakomba obusolo, empewo zaabwe zirwawo okujja okwogera kubanga akasolo tekaakolebwa kuteekebwamu lulimi. Empewo zirwawo okujja ku lulimi olwo lwogererako, luba lwasoba. Era omuntu aludde ng'akomba akasolo oba ng'akanuuna, bw'atandika okutambuza ensonga, alina akatundutundu k'amala ng'akyabuliddwa ekkubo ettuufu ki ky'alina okukola. Ekyo ekitundutundu nakyo omala kukyebakirira, eky'okubeera nga wakombanga obusolo. Okitegedde? Nga tonnaba kutuuka ku mulamwa osooka ne weebaka awo emyezi ng'ena. Oli ku musango gwa kuwoza lulimi luno. Kubanga olulimi luno lubaale tagenda kumala gajjako. Olulimi togenda dusalira byogo nti olulimi lunaaze ebyogo ennaku 18. Nedda. Wabula luno olulimi balusonyiwa ebbanga ly'omala oba myezi 3 ng'ofukamira, nga weegayirira, ng'osaba ku byoto ne mu mbuga ez'enjawulo. Omulubaale takomba kasolo, omulubaale tanuuna kasolo. Eh? Kyokka ate gyo emimwa musobola ogyenuuna, ebbeere osobola oddiyonka, naye akasolo katuddemu ebintu bingi. Akasolo, akasolo ako k'olaba kalimu emikisa ate akasolo ke kamu kalimu ebisiraani. Akasolo ako k'olaba kasobola okukubbulula ate akasolo ke kamu kasobola okukubbika. Akasolo ke kamu osobola okukaggyamu ebirungi ate akasolo ke kamu kasobola okukufuukira entaana. Eh? Akasolo kalimu ebibi n'ebirungi. Akasolo osobola okukaggyamu ebirungi, osobola okugwa ku mukazi ng'alina emikisa nga buli lw'omwebakako ku mirimu oluusi bakwongeza emisaala. Ate osobola okwebaka ku kasolo k'omuntu bizinensi ne zijja oba ku mulimu ne bakugoba. Akasolo katuddemu emyoyo n'agooyo. Akasolo ke kaavaamu lubaale. Okitegedde? Akasolo ke kaazaala lubaale. Era erinnya ly'akasolo ekkulu lubale mwe muva ekigambo lubaale w'ekika ow'oku buzaale. So ate lubaale w'obutonzi ekyo kigambo kitegeeza olubaale olw'omu bbanga, olubaale, olubaale olw'obutonde. Zi malayika ez'olubereberye ozisindika ku nsi oba mu nsi kati lwe lubaale bwe bwengula. Kye kitundu eky'obutonzi eky'oku lubereberye. Lubaale ow'oku buzaale tategeeza lubaale lwa bwengula kuba ye si wa lubaale lwa bwengula. Aba lubaale wa ku buzaale eyava mu lubale olw'akasolo. Kakati akasolo katuddemu amaanyi obusolo bwombi ak'omusajja n'ak'omukazi. Akasolo k'omusajja ze nsozi era buli lusozi lusajja. Akasolo k'omukazi ze mpompogoma za wansi oba gye twandiyise mu valley oba mu biko mu bikko, mu nzizi, emyala, entobazi, ennyanja ebyo byonna bitundutundu bikazi. Empompogoma, akasolo k'omukazi kayitibwa empompogoma. Kyokka empompogoma bw'ogenda oginoonyereza osobola ogisangamu ebintu bingi, oyinza okusangamu obutulume, oyinza okusangamu obusolosolo, agasota oba ga ttimba oba ttemankima biki ebikere ebintu eby'enjawulo era singa okwata mu mpompogoma oba ekituli kyonna oyinza okuvaayo ng'omukono bagubozze naye ng'ekikubozze tokitegedde. Akati empompogoma y'omukyala erimu ebintu ebisobola okukutta. Empompogoma y'omukyala erimu ebisiraani n'agasiraani. Empompogoma y'omukyala erimu emikisa n'ebirungi singa ggwe aba agigenzeemu ng'oba otegeera. Akati akasolo k'omukyala tebakateekamu lulimi era bw'okateekamu olulimi oba osobezza lubaale kuba lubaale aba atudde ku ggwe obwo bwonna busobe. Okitegedde? Ebiseera ebisinga mufuna ebirooto ebya kaseegu naye nga nammwe oluusi waliwo embeera gye muyitamu ereeta kaseegu oyo. Waliwo ekitundu kya kaseegu n'ekitundu ekya kaggwensonyi. Waliwo ekitundutundu omuntu ky'alabiramu nga mukyala, omusajja n'ajja n'amwebakako ng'ali mu buliri. Obwo nno obwa kaseegu buba butuulidde ddala mu Bwakabaka bulamu ddala. Kabaka ng'akubanja obulongo bwe, ekyo ekitundutundu biggweera mu mbiri. Awo oba otudde mu butonzi. Okitegedde? Waliwo kaseegu ne kaggwensonyi. Kati ebitundutundu byonna Kabaka abibanjizaamu. Eh? Akati ekitundutundu ekyo okukiroota ssenga ng'akukozesa mu kikolwa eky'omukwano, ebiseera ebisinga obungi eh, emisambwa gyakubanja ne gikubanja ne gikukoowa. Okitegedde? Era emisambwa minyiivu, emisambwa gyo minyiivu. Era emisambwa gyo busobola okukeera enkya ne gikutwala ne ku kkubo. Emisambwa gyo busobola okukeera enkya ne gikubuzaako emirimu. Abakazi b'olaba ku makubo abeetunda ebiseera ebisinga obungi bwali bujeemu, tekwali kwagala kwabwe, tekwali kusalawo kwabwe naye bwali bujeemu. Emisambwa bwe gikubanja ne gikukoowa nga gikutwala ku kkubo. Akati mu kifo ky'okulaba omusajja ng'akwebakako bw'olaba omukazi nga y'akwebakako emisambwa ginaatera okukutwala mu mbeera etali ya buntu ya buntu ba bulijjo. Nkugambira wano ebintu bye nkugamba ojja kubisanga bw'onooba nga towaddeeyo budde kutereeza bajjajjaabo. Nze nkugamba nga mulanzi okusinziira ku kirooto ekyo nti ssenga najja nanneebakako ne nzuukuka nga wansi wannuma oba nga buli wamu wannuma. Bw'oliba teweegenderezza emisambwa gisobola okukubuzaako emirimu, gisobola okukeera enkya ne gikubuzaako omusajja, gisobola okukeera enkya ne gikufuula nga bano abakazi b'olaba ku nguudo. Eh, abakazi abo ku nguudo batuddeko lwa kibonerezo si lwa kwagala kwabwe. Eh, Tekitegeeza nti essanyu lyokka liri awo. Abakyala bonna tekitegeeza nti bakola ekyo, wabula abakyala mwebali nga balina emirimu, mwebali nga bakola emirimolimu egy'enjawulo. Naye kiri ekintu kiba kizze mu kika nga mulimu ebbanja, jjajjaawo ng'era ajja kukusibiza mu kintu bwe kityo. Akati obubaka bwo mu kulaba omukyala nga tolabye musajja, musajja eyandibadde akukozesa n'otamulaba ggwe n'olaba mukazi nga y'akukozesa, eh, otambulira ku kikolimo, otambulira ku bunyiivu. Nkulayirira nze sikumanyi, bujja kukya enkya, bujja kukya enkya ng'oli ku kkubo. Eh, bujja kukya enkya ono omusajja akukozese n'oli akukozese olabe nga tekikumalidde kuba omukazi waliwo w'abeera ekiseera n'akugamba nti nze ntambulira ku musajja wange omusongerako. Eh, oli n'ajja n'amugamba nti sya nze mbeera n'abasajja babiri, ono n'agamba tekisoboka naawe nze bwe nsiima gundi mba mmusiimye. Gijja kutuuka gikuggyeko eyo embeera ey'okwagala omusajja omu. Olitandika mpola olyagala ono n'ogattako oli n'owulira nga tekikumatidde n'ogattako owookusatu n'owulira nga tekikumatidde n'ogattako owookuna. Abantu abagenda ku kkubo bwe batyo bwe batandika mpola mpola. Amanyiira ekintu ate n'afuna essuubi n'okumanya n'amanya nti kirimu ssente n'amanya nti bwe nkola kino bwe ntuuza abantu bange bana mba nfuna emitwalo gyange kkumi. Okitegedde? Bwe batyo bwe batandika. Ziba ssente na kusikirizibwa naye okusikirizibwa okwo emabega abeerayo n'ekimugoba. Okitegedde? Ffe tuli balanzi. Bwe kataligirya, bw'otalyefaako, bw'otalyevaamu, bw'otalisalawo, ekitundu ky'olooteddemu Nabuzaana ajja kukutwala ku kkubo. Ka nkumalireyo. Ekitundu ky'olooteddemu ekya Nabuzaana bw'otalyefaako, Nabuzaana ajja kukutwala ku kkubo. Ka nkumalireyo, ajja kukutwala ofuuke malaaya. Nabuzaana y'ayitirako ekibonerezo ky'abakola ku kkubo. Era Nabuzaana y'omu eh, emisambwa Nabuzaana emisambwa bwe gimala okunyiiga ne ginyiiga eh, kati nga bw'olaba ku, ku mu Uganda ebitundu ebimu by'onoosangamu ebyuma ebikozesa abakazi, ebyuma eby'amasannyalaze ebya pulasitiiki, okitegedde? Omukyala agenda ku kyuma ekya pulasitiiki ne banyiga swiki ne kitandika okumuzina, eh, ate ng'abasajja weebali. Ebiseera ebisinga obungi abaako emisambwa egy'oku ludda olw'emisambwa emibi. Emisambwa emirungi giba gyamubanja ne gikoowa ne gisalawo ne gidda ku bbali ne gimuteera emisambwa emibi. Emisambwa emibi omulimo gwagyo ginyumirwa nnyo ekintu ekyo. Era omulubaale ebiseera ebisinga bw'agaana okutereeza lubaale afuuka mwenzi. Ojje weegendereze nnyo ekintu ekyo. Omulubaale bw'agaana okusamira lubaale afuuka malaaya. Omulubaale bw'atategeera kya kukola tugambe ng'ewammwe baasobya, omulubaale nga mukazi ekivaamu aba asobola okugenda ku kkubo. Giri myoyo gye gisobola okukufuula ekyo. Eh? Okitegedde? Emyoyo gye gigoba omuntu okufuuka ekyo. Emyoyo emirungi gidda ku bbali ne gikuteera emyoyo emibi. Ate teri mukazi akola kintu ekyo nga yali akyagala. Kuba kulemererwa. Lubaale ajja n'amutaayiza guno omulimu amaka gali n'agatta ne giri emirimu n'agigezaako buli kimu mu nsi ne kigaana. Ekkubo nga liri limu, bwe ngaba kasolo nfuna ssente. Ekyo kiba kibonerezo. Okitegedde? Naye nga ky'oba olina okumanya, omukazi nga mulubaale tokkirizibwa kunuuna mu kasolo. Tokkirizibwa kunuuna kasolo. Emimwa onuuna, ebbeere onu ebbeere oyonka, naye akasolo ne ku mukutu guno bwe kubeerako ng'abantu batera okukanuuna naye ng'omanyi nti oliko empewo ng'okakombamu. Ekintu ekyo mwandibadde mukyerekereza. Mujja kutuuka ekiseera ekitereeza empewo, muboneebone nnyo nazo, naye nga ne bw'ozita tezisobola kujja ku lulimi lwo kwatula kigambo kyonna. Olubiri muluso, olulimi mulusobya. Omuntu eyakakombamukko era bw'atambula mu bifo nga bye tutuddemu, ate tulina enkola gye tusooka omukolamu, okitegedde, okusobola okuggyawo ekyo. Kivaawo. Tekitegeeza nti omuntu eyakakombamu oba omuntu eyakakombako nti lubaale tajja ku mutwe kwogera, nedda. Ajja n'ayogera, naye waliwo pulooseesi gy'ayisibwamu, okitegedde, n'asobola okuggyawo ekyo, olulimi ne lutukula. Naye nga temukikola. Obubaka obujja ssenga okukulaga ng'akwebaseeko n'ozuukuka nga wakuluma, bwegendereze. Bwe kataligirya nze nkubbirako ate ndi mulanzi, bwe kataligirya mu nsi muno ng'otambuza obulamu oligendako ku kkubo. Bwe kataligirya oligendako ku kkubo. Oyinza okuba kati tokikkiriza naye kisoboka kuba n'abaliriko bantu nga ggwe ate n'abaliriko bategeera. Tobasinga kutegeera, bategeera naye olabira awo ng'oligenzeeko. Okitegedde? Naawe enkya osobola. Nkugambye bwe kataligirya okusinziira ku kirooto kyo. Ekintu nno ekyo nkyezinzeeko nnyo ndowooza naawe ojja kutuula mu kitanda ogambe naye omusajja ono mugezi. Lwaki anneezinzeeko bw'ati? Kuba tulengera, ompa buwi kirooto ne nkugamba ki ky'olowooza n'ekiri mu ndowooza kyo n'ekinajja mu maaso ne nkikubuulira. Kisoboka kubanga n'akikola muntu nga ggwe ate naye mugezi, alina amagezi naawe olina amagezi. Kati teri muntu munno ky'akola ky'otasobola kukola. Ensi singa eba ekuzinzeeko. Okitegedde? Akati nno obwakaggwa ensonyi, obwakaseegu, lwana obuggye mu lubaale. Obwakaggwa ensonyi ne kaseegu bw'otaabuggye mu lubaale nkubuulira. Eh? Ehe, ojja kugenda ku kkubo. Kale kankome awo kuba ne bwe nnaakugamba ebingi. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.